Ngabo twabasuubizza okubanga tubawa updates ku Kadaama eyafiiridde ku kkubo eboyogerere ennamboole ku Kayembe stage. Namagembe immaculate bwati bwe yali afaanana nga agenda e Saudi okola. Naye waakomeddewo oba we yakomeddewo ng'afaanana bwati. Yagenda afaanana bwati n'amala emyezi ena gyokka ku kyeyo n'afuna obulwadde. Yagenze okoma okutuuka e Uganda ng'afaanana bwati. So ebifaananyi bino katubiteekewo before and after. Nga bw'olaba ebifaananyi bino before and after Namagembe immaculate ng'agenda e Saudi okubanga akuba ekyeyo. Yavaayo ng'alumizibwa mu lubuto era yagamba ng'abenganda ze nti bannange ndumizibwa mu lubuto. Erinnya lyange Zesongo Muhammad, omupya subscribinga, nkugamba nga bulijjo tosirika ng'olina ekikunyiga, jangu tukigabanire wakati. Nze naawe oba abawuliriza oba abalabi baffe naawe abeereeyo abeera anyumya emboozi eno. So tetumanyi kyonna kyatuukawo nayo neyafiiridde ku kkubo Kadaama nga bw'ozze ogoberera emboozi zonna era mbasuubiza okuba waba ebirala byonna. So kansoke embongereyo mu maaso n'emboozi ya Namagembe immaculate ate mbawe ku byessaawa wadde jjo oba ebipya ebyakazuukawo ku mwana muwala ono abadde ava e Jinja ate ng'adda e Luweero n'afiira ku kkubo. Nga bava mu takisi eno kudda mu ndala tasobodde kutuuka Luweero waabwe n'afa. Nze Sonko Muhammad. Nyumirwa emboozi eno ng'ate bufunamu ekyokuyiga. Yagenda bugenzi bwetu ekitegeeza abadde Kadaama no bakadaama Nadda nga afunye obulwadde wengereka eno etakoona. Nadda nga afunye obulwadde. N'afaayo nga n'ekiseera kinatuuka. Babadde bagezaako mujjanjaba kafuna treatment yafuna eddagala era na kati babadde we twogerera babadde mu takisi eva Jinja ekudde bombo. Bombo nga bagenda mu ddwaliro era omukyala wuuli abadde ali naye n'asaba n'ekyokunywa n'ekyokulya amaanyi ne gamuggweramu awo n'afiira awo. Abadde Kadaama bambi. Ebya Kadaama yafiiridde ku kkubo eboyogerere ku stage ya taxi ng'ava e Jinja okuba ng'ate ayolekera ewaabwe e Luweero. Kiddala bambi ekyaviidde ku kufa kw'omukyala ono. Namagembe immaculate yafiiridde ku myaka 33 yava wano mu ggwanga erya Uganda n'agenda emitala mayanja ate okulaba ng'anoonyeza abaana be ekyokulya. Naye munnange yakola emyezi gyali ena gyokka ate n'abeeranga akomezebwawo kuneeno. Abafamire ye mu mboozi ey'akafubo bagamba nti bambi omukyala ono oba omukyala ono Yesu w'emyaka 33 immaculate Namagembe w'emyaka 33 bwe yagenda okutandika okukola ebbanga lyali ttini ate bagenda okuddamu okufuna amawulire nga bagamba mbu ono ekirwadde kimubala embiriizi olubuto terumuli bulungi ate basonda akasente okulaba ng'ate akomawo wano okwaba obwe. Kyewuunyisa oba ekintu kino ate omuntu eyagenda okuba nti akuba ekyeyo ayambe ku bafamire ye ate amawulire ge badda mufuna nga gabalaga nti ate yagenda okukuba ekyeyo ayambe ku famire ye n'abaana n'abalala ate ye yeetaaga ssente bazijje kuno baziweereza emitala mayanja ate okulaba ng'ate akomezebwawo kuno olw'olubuto olwali lumutabuseeko. Ekituufu ddala oba kyali ki? Twalyeko sitoli y'omukyalo omu eyali agezezzaako okulaba nti bamusayiningisa empapula mu lukwesikwesi nga bagenda kukola transplant. Nga baagala okulaba nti ate waliwo bye bamuggyamu mu bitundu bye eby'omunda mubiri ate bibeere nga bidoneetingira omuntu omulala naye mu mbeera ey'olukwesikwesi ne bambi kyonna kyo kiri Katonda asinga okuba nga ate yakimanyi. Omukyala ono abafamire bagamba yali mweru nti era nga munene naye we yakomeddewo ekifaananyi kino ky'ogezaako okulaba nga kyetubalaga mu vidiyo eno yagenda okukomawo nga ddugadde ate nga mutono bambi ng'akuzze mu sayizi. Ekiraga nti alabika olubuto lwe lwafunamuuka obuzibu mu ndo omwo. Naye twagadde okulaba nti tugenda mu maaso n'okufollowing okola follow-up ku story eno oba ku mboozi eno ddala kiki ekyaviirako Namagembe okulaba ng'ate akkirira ezira kumwa. Ono yafiiridde ku kkubo eboyogerere nga bamuvujja e Jinja okumuzza ewaabwe e Luweero. Ejinja gy'abadde afunira obujjanjabi mu bamaama be ate okulaba nga bamuzza e Luweero ne bambi. Namagembe teyafudde tuuka Luweero era yafiiridde mu kkubo nga bakava mu takisi ebajja e Luweero okubatuusa eboyogerere ate balinnya endala ebatwala ebwayise ate bafunye endala ebongerayo mu bitundu by'e Luweero. Namagembe n'assa omukka ogw'enkomerere ku kkubo. Kitalo nnyo kitalo ddala bambi Namagembe.
Kitalo, kitalo ddala. Bamanyi ku mukyalo ono mukwano gwammwe yafudde. Tujja kubanga tubasaba okwongera okusubscribinga ku YouTube channel ya Feni ya Good Talent. Erinnya lyange nze Sonko Muhammad, presenter waako. Tujja kubanga tuwongera okubanga tuba updates endala zonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naye genda maaso nga olaba emboozi ya namagembe eno ofunemu ekyenjawulo ekyokuyiga n'okubeera ng'oli informed. Tugende maaso ng'ogoberera. Mukadde ki ekiddala ekituuseewo? Abadde mulwadde, abadde ki? Obulwadde bumuluma. Tuwuliddeko nti yali yagenda kwoka ebweru okukola nga Kadaama. Yongeza ku ddoboozi maama. Yongeza ku ddoboozi maama. Ki ekyali kimuluma? Bwe yagenda okukola obwa Kadaama, contract yabadde yagimalako? Abadde amazeeyo nga bbanga ki? Yafunamu nk'obuzibu nga onaagamba nti mwana yatulugunyizibwa, yalwala bulwadde bwe yali abulina kuva eno, kiki ddala? Then n'akomawo. Kati mubadde muva jjinjanga mu ddaawa? Jjinja yina gy'abadde abeera mu bantu be balala. So bulwadde bubadde buganye. Bw'atuusa wano ofuna ku kyokulya, embeera n'egaana. Bamuyita ani amannya ge? Namagembe Immaculate. Abadde akolera wa Saudi? Yali agenda na kampani ki? Kale tujagezaako okuwandiika ku mannya ge tulabe oba ayinza obbaayo abamanyi mu kiyumba okoma. Tomanyi nge gye yakomawo? Wawulirirawo nga bagamba akomyewo? Simanyi ngeri kikeyadda naye nga bagadde amagembe mulwadde olumbe lumulima ali wabweru naye baagala sente ezimuse Uganda. So wagenda okuddamu okulaba nga wali mu Uganda akomyewo? Nze ndi driver guide naye embeera ebaddewo mukazi bamuleese emmotoka za mbaali zimuleese ne bamugyamu bwe bamugya emuntu badda ne bamusitula ne bamuteeka wali ku bipiira bwe bamutadde ku bipiira n'atuula bulungi naye nga tulaba mulwadde ali mu mbeera nti bwe bamutuuzaawo wayise dakika ttaano n'atandika okwesa n'akwata emipiira mutegeddeko okubimukwatako gye babadde bava? Yafuna buzibu ki? No, batugambye baadde bamugya Uganda. Baadde bamugya Uganda ng'agendawa Ntebe Road. Tubagamba zino emmotoka tezigendawa Ntebe Road zinizanoza. Nga balina muteeka ate mu ye Kampala okumuumuza wano era awo waafudde nga tuya. Ate kye batugambyeko nti oba yali agenda bwe lukuba kyeyo yali Kadaama, obiwuliddeko? Bwe yali Kadaama bwaba zesima tetumanyi byabwe oba yali Kadaama tetumanyi naye ffe tumulabidde ku stage ate naffe era nga womanyi ne stage ffe tutransporting abantu. Bw'oba oli Kadaama oba oli biki oba oli biki buli omu tumutwala. Kati omukyalo ono ali sitaaka munaamuyambako mwayo kasente Justin nga buntu bulamu nga mwabapaaka abadde kasitoma wamu? No, tewali buzibu olw'okuba nti nno tabadde kasitoma wafe naye waba ogambye kale munayuganda munaffe abadde avaawa abadde Kadaama siwe kiri kitegeeza akomawo kali ofiisi eyaffe ekola ku buli muntu
era bagenze damu office ne baba waki bakola kino twakubide police nejja police ne tugamba tegena kwata ku muntu nga tebakoze ki nga abantu betebanalaba kale tweyanza mister.